Tukulisaayo nnyo mu kumulamu kwaffe. Nsongeyongera okusaasira abo bonna abaabulwako abaabwe. Kibi nnyo nga tonnamulaba. Naye munnange bwe bityo bwe bibeera. Naye bw'oba onoonya omuntu okusaba, noonyezaako ku poliisi, noonyezaako malwaliro, noonyezaako mu malwaliro agaabo abatabuse, mu abo amalwaliro ago agabeerako abantu abafunye akisidenti, oba sinakindi abaana abato ng'abo, banoonyezeeko awakuumirwa abaana oba mu homu ng'ezo, kuba babeerayo era abamu be tulanga wano gye tugenda ate ne tubajja. N'olwekyo nga tonagamba nti bakume olumbe. Oba nti munnange gwe omuvuddeko omwana oyo oba omuntu wooyo. Okulaba ng'omunoonyezaako bifo ng'ebyo ate era tokoowa ate era n'okulanga nga kw'otadde abantu baffe babeerayo. Katugende maaso n'emboozi y'omuto Nabinembe Grace nga maama musanyufu nnyo kuba muwala we amulabye olw'ebbanga eddene eribadde ligenda mu myaka ebiri. Bansanga ku mulyango ne bankuba emiggo kibooko ne nzimba akabina nga ntudde nga ndi mu kkaabira ku mulyango nkaabira mwana. Ne ŋŋamba naye Mukama Katonda gw'omanyi oli wa buyinza buli muntu yenna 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 agamba nti nno ntudde ndya mmere yange simanyi ngeze simanyi nkola ki. Naye Mukama gwo watutonda. Omuntu alina omwana wange oba ajati oba muki oba si musiraamu oba musiraamu nze Aisha Aisa Nansiiti omwana wange ye Grace Namirembe. Naye Mukama ajati bw'oba nga gw'olina omwana wange ng'alimba siraamu. Allah amukuume bulungi ne mu basiraamu gye nsinga omwagaliza gy'aba abeera aliko okubeera mu bantu abali embizzi. Ne nkisaba ne ŋŋamba njagala Mukama onnyambire ddala bankuumire omwana wange bulungi gy'ali alye bulungi anywe bulungi. Oli omumanyi. Tukaba bambi. Tukaba kasita omusanze mulamu. Omwana onyadda nga temulaba. Tukaba. Nga jjajja alese Grace omuto. Twagala tuwulire emboozi eyagwa amakerenda wakati wa jjajja omu ate ne mama Grace. Ne nkaba ne mugamba mpa omwana wange njagala omwana wange naye nga tuleese yampisa bubi nnyo. Naye nga ye omwana yajja atya? Omwana namumuwa. Bwe namumuwa yajja mama nga bw'omanya ebintu by'ekinaku era nekwolondooza twali tetulina nakyakulya. Twese najja n'aŋŋamba mama Namugenyi mpa omwana oyo Grace. Ngeje wali omumpaddeko siina kye ŋŋenda mukola. Mumpe teweeraliikirira najja n'obugoye nga bubaleetedde. Namugamba twese sigenda kuwa mwana n'aŋŋamba mama Namugenyi engeri gy'oli omwavu. Kwata Grace omumpe mutwala akole ki? Asome. Omwana nga mukwata nga mumuwa mugamba kale wuuyo munabe bali ne banvuma maama ne baŋŋamba mama Namugenyi oli mukazi mwavu togenda sobola sasula ssente ku ssomero. Omwana mukole ki? Muweeyo agenda asome tosiruwala era totawana kusiruwala. Twese n'agamba nze sigenda kusiruwala. Omwana wo ŋŋenda mmulabira bulungi era nga nambuuza ekibuuzo mama Grace tompangako Grace. Simulabirangako ina kyoneeralikiramu. Konze ne mugamba tewali. Ne mugamba tulese kale mutwale. Naye mukuwadde olw'okuba nti abantu bakoze eki? Banvumye. Ye omugitooto. Aliwa tulese siina bwe muyita mukwano gwange nnyo nfiira bulago. Yali mukwano gwange maama oyo gw'olaba nga andabirira ewaka. Ng'aleeta n'ebyokulya ewaka. Oba omwana yali amubonyaabonya. Simanyi.
kubanze era we natuke nagwere uwe ne bangamba nayo omwana yali amubonya bonya ate nga buli omu agamba alabika yali yamutunda nga yamufunamu ssente. Okiwulira? Yani? Yani. Bamuyita ani? Aisha sengawo? Maama wo. Jogera nnyo. Baganda babalala? Babayita baani? Aha, ate omulala? Ate omulala? Beebo babiri? Kale. Yoyo ye maama wo kuba naffe yabitugambidda. Kati ogambye nti omwana amufunamu gwakuna. Gwali gwakuna ogw'omwaka ogwaggwa. Kubanga baali agenze kulya isita adde wa maama wo. Aha, ng'omufuna otya? Kati nze mufuna omwana. Omwana kati ffe twokera wali ku kkubo gonja. Omwana tulaba akaana baaliyo babana kwaliko n'obulenzi. Kaakati ono gwe kale yatwanguyira bwe yagiranga nga ndaba kaana keetala, kaana keetala. Kati engeri gye nnina omuwala ku ssigiri nga kajja kamuyita anti baaba era nakati kamuyita baaba. Nga nzijja nze olumu ndwawo okujja nga muwala wange ng'amba. Singa olaba akaana kano, akaana kali wano keetala oba akaana kavaawa. Mba ndi awo nga nako kaze. Jajja kati nsinga bwe nina bazzukulu bange eka bangi. Nga baleeta emmere, nga kabeesibako. Nga tugende ffenna ewammwe, tugende ffenna ewammwe. Nga ngamba omwana atwesibako, otwala omwana gw'otamanyi gy'ava. Nga tukola ki? Nga ne bannanga abali awo bagamba. Akaana bannanga akaana kano akasula ku poliisi. Olumu nga tukakwata nga tukanaaza kagubye. Nga tugula sabbuuni nga tukwata amazzi nga tunaaza omwana omuwala gwe banaakwata. Nga mune tumala okkanaaza nga wabaawo omukyala awo ng'amukwata ng'akkirira emmanga ng'amugulirayo obugatto ng'agamba kanzikirire nakene emmanga tubuuzeeko tulabe ng'abuuza ng'abulwa. Kati olutuuka olw'eggulu ng'akaana kadde ewange nga kagamba oli muwala wange tugende ffenna ewammwe ensula eyo mbeera eyo ne mugaasi jja kutwala ne ŋŋanda mugerwa tutwala mwana w'abandi bajja kutusiba. Nga bangamba agenda ku poliisi, genda ku poliisi oyogere n'aba poliisi. Nga nkwata ekkubo, nga nkakwata nga tugenda ku poliisi. Nga njogera ne osi, osi nga ngamba osobola okubeera nako, akaana kali wano kasula kokka wano, banne baako baabatutte. Nga mugamba naye osi bwe n'atwala omwana ono tibansibe, siifune buzibu. Nga ngamba nze wendi. Omwana bw'abaako ekikyamu kyonna nze mukukwasizza. Waali era nejjo namunnyonnyodde bwe wankubidde. Naŋŋamba sirina buzibu. Kati naakola ki? Naŋŋamba twala omwana. Kwe kutwala omwana ono. N'embeera naye. Era omwana namutwala mugamba nkubuulire. Zeze empisa ezo z'obadde obuukabuuka. Weetalo ddeeno ddeeno. Ewaffe tiziriiyo. Bw'oba n'oba tobeere waka n'otuula. Tujja kuzzaayo ku poliisi. Ne mugamba ffe ewaffe tulya kawunga onookalya jjajja nja kukalya. Nja kubeerawo okiwulira. Omwana kwe kumutwala awaka. Mwana abadde akakkanye. Mwana mulungi nnyo. Era mukozi wa mirimu. Niwaka bamwagala okukamala banne. Baagalana. Mpozi amanyago gwange. Nze Namirembe Grace. Namirembe Grace bannange. Grace omanyi nnyo kye kitegeeza. Grace. Grace kitegeeza ki? Kasooka ombulire. Ova otya wa Aunt Tracy n'ogenda wa jjajja mukama ki? Oba ogeberera ani? Bandi. Bandi yali yaki? Bandi yali eva wa? Yali eva waka. Yali eva waka. N'ojjanga okumba. Yali yasomera. Ng'essomero olimanyi? Ng'olaba kivuga n'otambula. Mwali bangi? Olunaku lw'ova ewa Aunt Tracy wama yakuba. Yakubira ki? Yakubira ki Aunt Tracy? Yaŋŋamba nti nno nsanga omaze okoza engoye zo. Naŋŋamba. Nti nno nkomawo nga tonnazimaliriza ngenda kukuba. Yakomawo nga tozimaliriza. Wali okola ki obutazimaliriza? Wali okola ki?
Oliokolaki? Nali asana ndi mukutereza ntebe. Yakusanga oli mukutereza ntebe niwe omazeeko ezisooka oba zonna tezinnaba? Nga tolina luwaya niseeko. Nga wadde n'olw'okunyizaako lw'ogenda okukamula. Wali mudiro ng'oli ku ttivi. Aha, kati we bakuba ate n'ogenda ne bandi bikwataganirawo. Nali njagala genda mama nga ndowooza ekkubo lijja kumi lijja kutu lijja kuntwala ewaffe. Bw'amala okukuba n'owulira bbandi ng'olowooza nti ekkubo lijja kutuusa ewa maama wo ate ne weerabira. Kati tebaakuwa booda gwe watambula butambuzi ogenda otuuka mu kkubo. Bandi n'ekyamere nange n'ekyamere yange. Bandi yakyama ebyayo naawe n'okyama ebiyo ate ebibyo ne bikubuza. Kati bandi yaddayo emabega gye mwali muva. Yagenda bugenzi mu maaso. Kakati mbadde mbuuza kati ogenda ne maama oba ogenda sigala ne jjajja kamoja? Nda ne maama. Ogenda ne maama. Ate kati jjajja yo n'omulekera ani? Ojja kumawo. Bingi ebyogerwa singa omuntu waba akubuzeeko naye nga nkusaba ekintu kimu, oluusi olumu ebyogerwa byogerwa lwa busungu obw'embeera naye tufubanga nnyo okuba nga tukkakkana tusobole okulaba obulungi ensonga nga bwe tusobola ozirambika. Nsaba tuwummule mu katono, tukomawo.